Obutonde tubuleke, ensolo z'omu nsiko tuziveeko. Tetulina kusaanyawo obutonde na kutta nsolo olw'obusente omutali. Tetutta nsolo olw'amaliba n'amasango kutali kye tugenda kufunako. Obutonde Katonda yabututeerawo kutusanyusa. Tewali nsonga lwaki tubuggyawo. Bajjajjaffe baalekawo ensolo ezo n'ebibira ebyo nga baagala tubisangewo. Singa nabo baabisaanyaawo ne babittanga ggwe b'okola, naawe tewaali bisanzeewo. Bwe tunatta ensolo zonna ne tuzimalawo, abaana baffe abalijja mu maaso eyo balisanga birungi ki? Ng'ensolo n'ebibira byonna bisaanyiziddwawo. Tutaase era tuleke obutonde bubeewo. Abaana n'abazzukulu abalijja mu maaso eyo babusangewo era babweyagaliremu nga bukyaliwo. Geofrey Luyima ge mannya.